Yes, webale nnyo okubanga okyekumidde ku Wiki TV. Gwatanaba kusubscribinga, nkujjukiza okubeera nga onyiga epeesa eryo erimyufu obeere nga weeyuna ku channel eno. Jjukira nti ffe twewaayo okubanga tukutuusaako ebyo byonna ebigenda mu maaso mu bulamu bwa celebrities bo. Omuyimbi Beenie Gunter wamu ne mukyala we Nikki Berry bayanirizza ezzadde. Ababiri bano bamaze ebbanga eriwerako nga bali wamu era nga basobodde okuba nga bazaala omwana ow'obulenzi, era nga amawulire gano twagafunye okuva ku Beenie Gunter, era nga ono yayise ku mukutu gwe ogwa Facebook n'ateeka post ng'agamba nti tasobola kuba nga akikkiriza nti oluvannyuma asobodde okuba nga afuna omwana ow'obulenzi. Beenie Gunter ono emabegako awo yalabikirako mu mawulire nga waliwo omuwala eyavaayo n'ategeeza nti yali yamufunisa olubuto n'amuzaalamu omwana, wabula ate n'agaana okubeera nga alulabirira, era nga ono yavaayo n'akkiriza bakole DNA test, wabula ng'eno yagenda okukomawo nga butuufu eraga omwana ono teyali wuwe. Ababiri bano tubayozayoza okuba nga batuuse ku kkula lino, era ne tubasabira Mukama abateeremu omukisa basobole okuba nga bakuza omwana waabwe mu bulungi. Tukujjukiza nti tugenda kubanga tutandika okukola wano episodes eziyambako abayimbi abatandika oba abayimbi bonna abali mu music industry okubeera nga mutegeera butya bwe muyinza okubeera nga mupromotinga music wammwe okumutuusa ku bantu ab'enjawulo. Era nga tugenda kuba tutandika ne vidiyo olunaku lw'enkya. Wekuumire wano, ojja kuba ofuna notification. Ky'olina okukola kiri kimu nti subscribinga ku channel eno, onyige n'akadde ako obeere nga ofuna notification buli tuba tutaddeyo vidiyo. Sigadde nze Wiki ku lwa Wiki TV. Mubeere bulungi, tuddingane nate mu vidiyo enaabezzeeko.